sija kugamba nti mpandika ekitabo power, people power, kiyinza okubanyiiza. Ekitabo kino kyandibadde kyafuluma naye emyezi ebiri gye mbadde mu ddwaliro nekigenda wala. Naye bakadde bange nze ndogera era mpandiika nga munnayuganda ayise mu nsi eno emyaka ndi mu 84. Naye nsaba neegayirira buli omu yenna eyeeyita ow'NRM ddayo eka olowooze nga bannayuganda. Ekyennaku ekyennaku nze siri munnabyabufuzi ntimunankubira engalobwezikenzi mundeke bannayinjogera obuntu bwange bwenka. Embeera gye mutuusizzaamu eggwanga mumanye egenda kubeesasulira mwekka. French Revolution teyakeera nkya kugamba nti ebeera naye bwe mututadde bamututadde baganda bange mulyenga mumanyi tilugenda kumalako. Nolwekyo neegayirira buli omu eyeeyita ow'NRM komawo obe munnayuganda tuzimbe eggwanga lyaffe okwawukana mu birowoozo tikitujjako kuba baggwanga limu.